Ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB nga kirwamu ne poliisi bakutte Rubumbuli James w'emyaka 52 abadde agufudde omuze okufera abakulira amasomero ensimbi nga bagamba nti ebigezo byabwe byakwatiddwa okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango Charles Twine Rubumbuli yasangiddwa mu disitulikiti y'ekyegeegwa gy'abadde yasimba amakanda. Naye kati waliwo gurupu y'abafere yavuddeyo era n'omu twamukutte nga bamuyita Luvumbi James Saja akuliridde alina emyaka 52 mutuuze w'e Kasubi wano mu Lubaga. Kigambibwa nti ono amasomero abadde agajjako obukadde 5 era nga bwe bamukwatidde abadde yakafera amasomero nga 7 agakakasiddwa. Tulina agamba nti ono akukwatibwa kiddiridde okugezaako okufera nannyini ssomero erimu Musoroti nga yamusabye obukadde 5 okusobola okumuwa ebigezo by'essomero lye ebigenda okufuluma olunaku olw'enkya. Bamulondodde era olunaku lw'eggulo yakwatiddwa mu disitulikiti y'ekyegeegwa n'aleetebwa wano. Ng'ekyamukwasiza ono abadde agufudde omugano ng'ogw'enswa okubanga afera abantu naye naddala ng'atagetinga abasomesa aba head teachers. Kati waliwo amasomero gawera ddala nga 8 ku information gye tulina ng'abadde azaakubira aba headmasters amasimu nga bwe batagenda okufuna ebibuuzo by'abaana baabwe abamasomero bwe bakulembera. Tulina alambuludde disitulikiti ez'enjawulo Olubumbuli gy'abadde yeegumbulidde okufera abamasomero. Ono agamba nti Rubumbuli wakutwalibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwe. Tulyatemba James akulira ebigezo mu kitongole kya UNEB alabudde abantu bonna naddala abakulira amasomero eri abantu nga bano. Ono agamba nti ekisinga okubeewuunyisa kwe kuba nti n'ebigezo ono byabadde afererako abantu tebinnafulumizibwanga byakufuluma olunaku olw'enkya. Njagala mmanye nti bw'obanga odiringa n'omufere oteeka nawe kwebuuza. Omuntu ayinza kugamba atya nti ebigezo byamwe babikutte nga UNEB tenaba kubifulumi? Kakati nawe yebuuzo teeke mwaga go. N'olwekyo UNEB tenaba kufuluma ebibuuzo, tetunaba kubagamba nti waliwo bye tukutte, kati oli ayinza atya kulimba? Tulyatemba anyonyodde ng'ekitongole kya UNEB bwe kiba kyakutte ebigezo by'essomero lyonna kirina emitendera gye kiyitamu era nga wano agirambuludde. Kukubira simu wabula tukuwandiikira n'omukono gwa Ssenkaggale w'ekitongole n'aguteekako ne tukuyita kujja mu UNEB tukubuuze otubuulire kiki akavu n'akaga wano bwe tukiyita. Lwaki mwanya yigira mu muze gwa kukoppa ebigezo? Bino we bijjidde ng'olunaku olw'enkya ekitongole kya UNEB we kigenda okufulumya ebigezo ebyava mu byasiniya ey'okuna ebyatuulibwa mu mwezi ogw'okusatu omwaka guno. Shamshad Naluja yakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.